The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wa dejuzi namulaba apima akawunga kilo 2. Tasobola kalya. Nini bwaba lya kilo 5? Oya nemo kulisa. Igwanga ne bali mundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.
have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugende mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Eddakiika ziri 9 zezakaita ku ssaawa emu yakawungezi k'olunaku luno olwaleero. Lunaku lwa Monday, ennaku z'omwezi ziri 24 omwezi tuli mu Gwakutaano omwaka 2022. Mu mbabuuzako ina gye musizidde okubanga mutulaba abatulabira bitundu by'eggwanga ebyenjawulo nammwe abatulabira ate emitala w'amayanja mwebale nnyo mwebale ddala kyemukola ky'amaanyi era n'omulimu gwemukola gwa ttendo nnyo nnyini ddala. Amanya nze Omumbejja Luwedde Lilian era nga The Voltage program gy'oli mu kulaba gano masannyalaze gennyini munnange bitogerako ziba nsonga ate za muggundo nnyo nnyini ddala era nga tutunuulira ensonga ezigenda maaso mu ggwanga, tutunuulira ensonga z'eddembe ly'obuntu, tutunuulira ensonga z'abavubuka, tutunuulira ensonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda awamu n'ebirala bingi nnyo byetasaanidde kubeera nga munnange osuwa era nga nkujjukiza nti tubeerawo ku Monday n'Olwokutaano ne basaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro era nga tuba n'abagenyi ab'enjawulo mu studios. Tuba tutera okubeera ne mwami Mayanja Robert, independent mind, talina kibiina mwagwa naye nga awagira ekibiina kya Forum for Democratic Change. Tubeera ne mwami Kyaguba Katongole agenda kuba toyungako mu ddakiika ntono nnyo ng'ono ava mu kibiina kya NRM naye ng'olwaleero twegattiddwako omugenyi ow'enjawulo nantalabika naye ng'alabika mu bitundu ebimu, National Coordinator w'ekisinde kya The Alternative Uganda omwami Norman Tumuhimbise tumwina mu studios olwaleero. Tugenda kuba tugayagaya mu nsonga zino nga naye wali tuwulire ye ki ate kyalina okwogera ku ebyo bye tugenda kuba nga tudiscussingako olunaku luno olwaleero. Tugenda kuba tutunuulira ensonga ya speakership olunaku lwaleero. Munnange speaker owa parliament eye-11 lwalondeddwa era nga Right Honorable Jacob Oulanyah yawangudde ekifo kino era nga awangudde n'obululu 310 awangudde eyali mukama we omukyala Rebecca Alitwala Kadaga era nga ye akutte kyakubiri n'obululu 197 ate akutte ekyokusatu ye Honorable Ibrahim Semujunganda n'obululu 15 ye munnange okulonda bwe kutambudde olunaku luno olwaleero. Tugenda kuba tutunuulira bingi nnyo because okuva akalulu kano lwe katandika bingi nnyo ebibadde bigenda maaso, enjuyi zombi nga zeeyuzayuza okusingira ddala oluyi ba NRM bonna mwami Jacob Oulanyah wamu ne mukyala Rebecca Alitwala Kadaga nga buli luyi lweyuzayuza, luno lugamba luno lwe lusinga, luli lugamba nalwo lwe lusinga. Tulabyeko bingi nnyo ate tulabye nga bagenze ne beeyanika mu ngeri emu oba endala awamu n'okwanika ekibiina kya NRM olunaku olw'ejjo munnange
NRM Central Executive Committee reyasazeewo munange ne balonda omwami Jacob Oulanyah era nga gobadde flag okubanga kwatira ekibiina kya NRM flag mukalulu kano akaspiika era ye mukyala Rebecca Litwala Kadaga n'agamba wadde mwe munnemesaza okuba nti nzija wadde mugana okupa flag nze ngenda kujjanga independent era mukalulu kano abadde independent naye nga alina ekibiina kyagwamu era nga wagumu kibiina ekya NRM bye tugenda okuba nga tutunira olunaku luno olwaleero era nga gwe wena alina ekibuuzo bakyagala okubanga owabula osobola ogendamu ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda mu comment section ateekayo ekibuuzo kyo bulungi nnyo nnyini ddala nja kubanga ate nkisoma mu ssaawa yaffe ey'okubiri oba si kyo naawe anaabayagala okuba essimu mu studios butereevu ojja kubanga okuba ate mu ssaawa yaffe ey'okubiri obuze ekibuuzo kyo butereevu obeere nga mukwano gwange odibwa mugenda kubanga mbawa enamba y'essimu mu ssaawa yaffe ey'okubiri ennamba gy'ojja okubaako obutereevu mu studios obuze ekibuuzo kyo obeere nga munnange odibwamu naye nga kangende butereevu ewabugenye baffe benna mu studios ate babuuze kubatulaba kansokere obuuyi buno tusanyusa okulaba ssebo abatulaba ku alternative mbalabusiza nnyo simbeebaza emirimu ndi musanyufu nate okubeera wano kawungeezi kolwaleero oluvannyuma lwa ebbanga eddeneko ennaku zino alternative voltage enfukire ekizibu njagala buli lunaku njagala okutwala omukisa guno kwebaza bannayuganda badde bagoberera ensonga nga bazibadde zitambula mu palamenti mukulike eyo nnyo ababaka naddala aba opposition mukulikire eyo nnyo ddala naye bweokulonda kukyagenda maaso mwebale nnyo akabadde akakulu kawedde so tubakuliseeyo nnyo n'akadepute kakulu ndi musanyufu nti debate y'olwaleero egenda kwetooloolera awo nja kujustifying ensonga zange lwaki mbakulisaayo neyanziza okubeera tusanyuse okulaba mwami Mayanja omuwulidde bulungi nnyo nga ayogera ate essanyu lye wa gye liva naye kanzire obuuyi buno ate yaniriza omwami atudde ku mukono ogwa kkono tusanyuse okulaba ssebo nsibye bwongerwa okuba nange nkyaziddwa ku mutimbagano guno naddala nnyo ku show ya Alternative Digital The Voltage Mayanja kano akafo abadde nga akajogeramu nnyo nange nkaliddewo sibwe bwongerwa Lydian and the team okuba nti mumpadde akakisa okubeera wano kansuubire nti abatulaba banaganyirwamu ge tugenda okwogera tebe okugamba abantu nti okukyazibwa ku mpewo bweziti tekitegeeza tufe ababeera bamanyi ennyo tuba just bamukisa okuba nti tuweebwa kakisa akabeera kasusse okabannaffe tukyazibwa era weewaawo tusanyusa okulaba gwe mulundi gwogusoose okuba naffe ku voltage wadde nga otulabira wabweru naye olwaleero tukulina mu studios butereevu era tugenda kuba tuwulira ate okuva gy'oli tugenda kuba tutandika butereevu tugenda kuba tutandikira ku nsonga y'akalulu kano ak'obwa sipiika nga gwaze akagoberera okalabya otya okuva gye katandikira bagamba batya abaganda birungi si birungi ng'omwana ng'afaananye neiba ate bibadde birungi nga si birungi nga mu byonna nze essomo lye tuyizeemu nadde njagala oliawo okusharingini abatulaba akaboozi akatono some brief story ya mwami we waffe mukyalo bamuyitanga Kamaadi. Amaadi yasuubulanga amatooke nga bajjanga e Kampala nga tula mu maaso mu mmotoka era abanyumizi byabadde mu mmotoka nga bagamba twasibye mu mmotoka naye ng'abeera co-driver nga y'omu kubasiba era n'abavuga bwaba atudde mu maaso naye yebalanga kati mbega ng'agamba abantu twasibye mu mmotoka ne tugiwugula naye nga mukuwugula aba banyumiza naye awuguka kati abamu kubadde beesimbyewo naddala nnyo mukulu Mukyala Kadaga yabadde nga yeefuula omu ku bavuzi b'emmotoka eya NRM mu bbaasi ng'era aba anyumya with authenticity y'omu ku bavuzi neera abadde omu ku bavuzi tabanga nako kibbaasi kye nabadde nga kigoberere ng'alaba taya print if it were a human being say footprint kati emipiira bwe gibeera giyise ng'akigoberera kati n'asuubira n'abeera compromised mutwe n'alowooza nti kintu kye naye ali mu kintu ekyo era ebiseera ebisinga tutera okugamba abantu waliwo okubeera being in power and having power. So the former Speaker of Parliament, Kadaga, assumed that she had the power
and yet she was simple like in power yali mu buyinza nga tayina buyinza era nanyini kakomo bwe yamugambye akakomo kange keetaaga n'apapala kyotegeeza abaddewo just nga kifaananyi okumeka nakyakala disi kya black and white ngabadde guno obufaananyi obunene obubumbe naye nga ye yamanyi nti munda mulimu ali mu kintu kati bannanyini kintu abanyiga amapeesa g'ekintu kino kino tambula bawandika fomula ya NRM mu baasi yaabwe bweyina okuweta amakoona erina kuba binnyaki erina kupaakingawa erina kugitegula ddi bamulazeeko era ne bajja mu buntu ensinga ebalaba ne babeerawo ne basupervisinga ng'era senkaggale nga bwe tumalayo ffenna ku TV ez'enjawulo abaddewo so basically akalulu kano nze ng'omuntu saabaddemu nasuubiryawo kasanalaba nga kaddaga tandise okutagala ema nti kaddaga yandidaaga era wetwogerera ali mukudaaga katulanya ali mukulanya olaba bweba bwebiti awo wetutuuse kyakwiga kikyo kyofunye mu kalulu kano ekisooka nteeka okusaasirako mayanja ne banne n'abalala nti zetuwe traffic tubaako nekyokuyigamu nti Ssemujju alaze ensi eno kigambo kinene kino kyange obugwagwa bwabamu kuba opposition ekigambo gekyo oba obutategeera bwabamu kuba parliament nti FDC n'ababaka basoba mu 3 afunye obululu moderator eno webanga voted masanyalaze genyini n'ebigambo mubireke bibeere nga anti kati bwetuba tuli kumbewo mulimu ebigambo byetasobola ekigambo obuwumba tuutu Bufalansa bakyaluganda so obuwumba tuutu bwabamu kulembeze oba abakiikirira opposition parliament nti Ssemujju afunye obululu 15 naye nga FDC as a party esusa mu babaka 15 kati bw'otage tukozesa kigambo bwe sikozesa kigambo ekyo n'akikozesa mu kugattibwa nakikozesa kati ekyokubiri nti neewunyiza FDC opposition etayale nti ebadde nga bw'onaageraageranya abasiraamu abatuukirivu nga balina ne tayito y'obwahaji nga bakaayanira ku pooka enjokye n'ensiike eriwo esinga okuwooma because at the end of it all it remains pork. So opposition was stupid of them to begin arguing between Kadaga, which is the sweetest pork, between the fried one and the smoked one. Okay, ekisaniya nenja uche eriwe singo kuoma ku Kadaga ne ulayo. Ante dabuli omwa abako ne jasingo kuomera. No omusiramu. I mean, tujja musiramu kifana ki. Omusiramu kiba kyabumba tuuto omusiramu kugamba nti pork enjoche ne ekisaniya eriwe singo kuoma. Kati Kadaga abanga pork enjoche olanyanga pork ya kisaniya. Kati opposition yandibadde egamba bona tekola kibona bali haramu. Tambula. Awe tuli. So basically for me it's a big lesson to learn. Opposition ya wano yo bambi ocha oje. So kitegeeza opposition tell united. Tebanga nawo. Okay. Tell you. I mean literally msemi yabagamba 2021 wouldn't be there. Bo laba okusinzira opposition byekola kati. Wandisuubidde ababaka bamu ba opposition. Whom I even respect some of them. Nene bavali bagamba tufira Kadaga nenga balina opposition omusajja general nga Ssemujju nganda. Bumba tu. Mwami Norman Tumihimbiso obadde owagirani mu kalulu kano. Nze ndi musiraamu nze poke nyo kine kisaniya byonna bye bumu nze ogira haramu. Tuwulidde okuva ewa mukulu Norman Tumihimbiso kanzire bukolokole wa Mwami Mayanja ate ye atubulire experience nga bwazzo bigoberera okuva ku ntandikwa yabyo paka olunaku lwalira akalulu kasuuliddwa. Olunaku luno nze ojendi lukulu nnyo lulimu ebintu bibiri lunzijukiza gye twatandikira emabega nebye tuzze tutomeregana nabyo ate lunzijukiza ebisembyeyo just recently ebintuuseeko abatuuliriza munzikirize neyambisa omukisa guno bajjukiza ezimu ku nsonga ezantwala independent mu kalulu akakaggwa bwe nali nvuganya ku bakansala C5 ekibiina kya FDC kyanvunaana obutawagira fulaga beara gwe baali balonze naye nga nze gwe basaba okuwagira fulaga beara siri mulonzi mu kalulu ako kubanga saali kansala ntunuulidde n'amaaso mmojo okulaba Secretary General Nathan Nandala Mafabi ebibonerezo byagenda okusalira ababaka ba parliament by all signs abazimbudde directive ya party ninzi abatalonze amakibiina nomanya akugambye ati minimum tubadde tusuubira Ssemujju n'obululu 3 mbona obutandikirwako minimum mandatory nga wapate wakiwulira obululu 3 mbona kati njagala okutandikirawo
obululu bwa Ssemujju 15 butegeeza ki? Musajja abadde ng'agamba nti mu Uganda temuli opposition. Mu Uganda temuli opposition. Statement eno kati eri clear. Kubanga by the way Oulanyah ne Kadaga batuyamba naddala Kadaga yadigamba tekinondesa kiri kimuze nayamba Museveni okwata ku ssemateeka niyeyongeza ebisanja nga tumijiddewo komo ku myaka, right? Now twali tulowooza nti amendment ku 102B yegenda okubeera turning point ya politics wa Uganda kubanga waliwo resistance eri perpetually eri organic ngevudde mu bantu, you get me? Kati babanga Kadaga eyayambako Museveni okujjawo age limit n'amuzza mu kalulu afunye obululu 197. On the other side Ssemujju ye yakulembera oludda olwali lugamba nti article 102B tekwatwako, therefore President Museveni talina merit kubeera mu kalulu akaddako afunye obululu 15. Kino alaba voltage kitegeeza ki eri abayita aba opposition? Mbadde nina obusajja bwempulira nga bwayuuya ku mpewo nzomanyi najja empisa mu lulimi. Honorable, no, sina honorable. Si honorable. Omwami we bayitayo batya Sewungu. Katika kaseera atubulire ekyobukatuliki tekikyatumala kubanga buli w'omulumba ng'agafa abakatuliki ekyobukatuliki Sewungu tekikyamala. Sewungu lwaki toyambala engoye z'NRM ne tumanya? Sewungu bwe tubadde nga wano ng'awagira Kyagulanyi tutwala Museveni, Kadaga n'agenda awagira Kyagulanyi n'awagira Kadaga. Kati debate bwe tuuse ku Kadaga nga waliwo Ssemujju okiwulira Sewungu yagambye bo tetusobola kuwagira kye tumanyi nti tekisobola kukola ki kuwangulwa. Oyo ne munnyonyiwe Abedi Bwanika obusajja obwo bw'obufunamu ng'abaana bavundira mu makomera bwafunye $3,900,000 Kadaga yagabye nga 15 Oulanyah n'agaba ne State House n'egaba bugagga olwaleero oba obusuze bulungi kikyedi mutwe kyaleka saluuni. Of course Ssemujju Nganda nakugamba from the word go yagamba nti bwe mubanga mwagala parliament efaanana bweti nze Nzuulu nemba mwagala nti buli motion eneeyita tugenda ngasooka kugulirira babaka parliament efuuke deal house abakulondako mukola ki naga nti ate waliwo ono eyedistinguishinze bulungi nnyo nti President Museveni bw'aba alina byayagala nga bizibu nnyo biwunya okwenkana omulambo nze mbimuwa abantu bamuwadde obululu 197. Nzikiriza nti bwe maze nentunuulira Oulanyah afunye obululu 310 kamu ndowooza no 310 NRM omugatta alina obubaka bameka mu parliament ekitegeeza nti by large ababaka ba NRM balonze ekibiina kyabwe kye babatumye. Kakati obuzibu bwe tufunye be babayita aba opposition era Norman wandibadde okomawo mu bintu bino kano ke kaseera abantu bano tuddemu tubabatiza amanya n'ebikola. These are MPs aba opposition in parliament wasigadde 15 abasigadde they are dealers. Bano bagali batuzanyira ku bwongo teri Abedi Bwanika nziremu musange ku CBS tuleme kwambalagana bukanzu atugamba ki ku opposition. Bano bagali tebategeera nti political tricks, political traps, political moments basetting and setting bye bino Besigye bye yagamba luli nti bwe tubanga twawangudde akalulu nga ffenna tukkiriza newe tuba tetulina DRA forms zizo nafutawo tetulabanga ku ZNRM nga party tulaba ze electoral commission tukuyetingawo erakuna tufune political advantage temusooka kulonda leader of opposition ne batandika ekigendererwa kyali nti bwe mutalonda leader of opposition parliament tebeera fully constituted. Therefore abalina obuyinza balina okujja gye muli mubeeko bye mukola ki bye mubagainingira. Bano bafala kye batategedde mbayita bafala bano si bawonalebo bano bafala tebategedde nti singa bakoze statement nti nupe ina ababaka 5 mbameka FDC ina ababaka 3 mbameka DPA ina ababaka mbameka obululu 10 singa yo statement gye bakoze 10+ babadde balina politics omupya gwe batutereddewo 1 Kadaga yandifunye obululu ndowooza nga 54 nzikiriza nti obululu 10 bonna bwafunye bwa opposition balance ba independence.
kati obululu ekikumi buno bwandibadde distinguished bwandibadde mu settings agenda ya parliament eddako kati parliament eno egenda kubeera uniform egenda kubeera deal house era mu abatulaba abali abawoza naddala mu abali mu diaspora mbala musindika bu video omubaka twogerereko bano be bagula ebitole by'emmere bano mwerabirireyo muli kuba kyotegeeza obutalonda semuju I am telling you eno race yabadde distinguished buli omu yalonze okusinziira kati mulina balonze Kadaga bamulonze kuki tugambye wano okusinziira ku mathematics olanya n'obululu bwe bisatu 11 ebwo bwe bululu bwa NRM bibiri ku byo Museveni yasuze nabyo waliwo ababaka bibiri ade batamanyiddwako mayitire President Museveni alina gyadde yabateeka n'abapakisita hoteli n'afuna ne bu ashers obo balabirira abadde babanyiga ebinywa bazze nga bakambwe ennyo bazze kubanga jjukira nti debate eno yatandise nga bali abaka bisatu okiwulira leta alone ne bafuuka ebitaano ebibiri bizze atano opportunity time naye ababaka abalonde bali bitaano birimu anti nkugambye nti bwetadde tutandika olunaku nomination zitandise nga wabaddewo ababaka bisatu abiri ebibiri byenkugamba birina we bibadde babadde ku parliament nkugambye kutwala gange bazinga nga waliwo akantu akabayita londa nga baogera linnya eri nga nemubuuza hawaye gamba kolanya ebbanga lyonna okuva lwe bava ekyankwanzi balina hoteri gye babasibira babaddeyo nga babalabirira balina ba ashazi ababanyiga ebinywa kakati bazze okulonda nga balina n'obusungu njagala mwami Kyaguba ate atwegatteko ye engeri gyali nti ava mu kibiina kya mwami Kyaguba nga bwajja kuseti engeri gyali nti ava mu kibiina kya NRM era tunyonyera ku kyababaka bano boyogedde bibadde nga mwami Kyaguba nga tanajja kuseti nga bwajja kuseti debate eno by large erina kufocusinga ku opposition because abe-NRM nga Norman bwagambye debate ebadde ku mbizi ensiike neya boyiro tulyeko eriwa kakati balidde ensiike eya boyiro yakadaaga bagireseewo okitegedde no abe-NRM babadde specific and clear kati debate ennene eri mu opposition be balina otubuulira opposition ndoza ku mulundi guno wasuuliddwa busuuli bwabwe balidde ku ya boyiro ne balya n'ensiike. Is it because opposition mwalemu okwegatta? No. The truth of the matter is the opposition mu Uganda teri defined. Wali abo opposinga ngayagala motoka mpya. Wachegedde. Opposition as long as afunye motoka mpya business. Because FDC ne NUP mulemedde okwegatta. In fact, singa kyali bwe kityo kyali badde nti NUP egamba okay naffe katusimbe ku mugongo gwani katusimbe ku mugongo gwa NUP ereme kutujukiza bigambo bya chairman Mao byagamba nti wali abantu abalinga embowabowa nabo balina kweripa ku buli muntu. But by the time they registered their political party, they were consulting parties in Dala, they were registering the do's and the don'ts. Therefore, Sagara Kuliza debating with Fabanopu, Fiji Tabada to Linda FDC. License here with Ejabafan Electoral Commission, Yalika endorsement FDC. So, Honorable Joel Senyon Yagamat, Bonabona Baba to Kirida. Bonaba de candidates about this, Bonaba to Kirida. Nenga Chaba Fukira, like Chabe that is in your box. Of course, Charity Nakubachi from the word go. Please forward what is now the Ayawa, Manino Piringenari, Tosaka Wakanya Chagurani Muno. Chagurani Wayawagira Kadaga, Alitwara. Wa MP wa woman MP wa Bwakamuli Mukarulu akali musalamu sumba ne candidate wa NUP Kyagulanyi Sentamu nawagira Kadaga kyali kitegeeza nti byonna Kadaga byasaba Kyagulanyi talina nno Kyagulanyi yali mu parliament nga bakuba emiko wategedde yali mu parliament Kadaga yawandiikira Museveni nti bano opposition efujjo liyitiridde obungi majege gajjosobola ne police tejjasobola era Alani Sewanya nabyogedde bulungi nanga nti banaye semujjono gwe mulala feri nga tuli mu ludda l'opposition yatukumakuma bulungi nnyo newankubadde nga twali tumanyi obulabe bwe tugendamu nga mwami Museveni atumye mutabani we muwozi okukuba ababaka migo n'abamu nga tebanawona olanya ne Kadaga baali bakimanyi bwe baba baali tebakimanyi lwaki lipooti eyo tetugidiscussingangako okufula ya parliament kubanga Kadaga yawandiikira President Museveni nga awuddisa eggwanga naga lwaki tagituleeteranga lwaki tatubuuliranga ekyava mu probe eyo so abo opposition eno debate leero bakeeredde
buno busegeri nyo bugambye tutesa kugwanga mungenda kuwa buli make emitwalo 10 as if emitwalo 10 is what a family is worth from a leader like Segiri. No, busiru tebutegeera. So nze ndowooza nti mukkirize nammwe abazi zi program nga zino debate mu directing ejirina okulaga this time around wa NRM tugenda kutabulira kyayonywe luno olutalo lwaki lwa opposition mu luketu lulwana. So tusanze okulaba tusanze okulaba mwami Kyagu batebuuza ku batulaba abatulaba mwenna mbalamusizaako erinnya Kyaguba Robert Katongole aba programu yaffe ne management ya The Alternative namwe abadukanya programu yaffe eno The Voltage tubagala nnyo mwebale kulaba nti musobodde okuteekawo omutindo ogw'enjawulo okusingako abalala era n'olwekyo nange mu bufu bwe bumu nja kwegatta ku bannange tutandike omugendo ogw'okuzza eggwanga lyaffe mu maaso nange nno ndikwaba abanyiiza olunaku lwaleero tulitwale mu maaso wengamba tulitwale mu maaso kitegeeza lirina bwe riri tweyongereyo kyentegeeza so nyinza ogamba tulijja gye riri singa ngambye mu luganda oyinza ogamba libadde lyakwama naye nze ngambye tulyongere muki mu maaso liri mu kutambula n'olwekyo nange ndi omu kwabo abanyiize nammwe baganda bange kubanga tewali muntu wa opposition bw'otambula mu ggwanga lyonna n'obuuza nabadde eshemu bw'otambula mu ggwanga lyonna n'obuuza omuntu percentage n'ogamba mu butuufu ani gw'obadde omanyi nti yagenda okubeera sipiika w'eggwanga lino addako gwe bamaze okulonda olwaleero abadde akimanyi bulungi nti Kadaga yagenda okubeera sipiika so n'olwekyo exactly naye kano kabadde kalulu wabadde wanokuba wa kalulu balonde wangula then opinion polls z'abantu z'abannayuganda bwe tubadde tambulira monna nga tuli mu kubuuza munayuganda abadde amanyi nti agenda okubeera sipiika w'eggwanga mu paalamenti ya 11 abadde Rebecca Kadaga ate tebabeera batamiivu bannayuganda baffe balina eddembe buli wamu agendawo obudde bwabwe businga bumala mu bbaala bamala kwekyakala kwejalya so n'olwekyo eggwanga lyaffe we lituuse olwaleero nti waliwo abaana n'ebyana naye ogwakusayidi no good enough awangudde waliwo ebyana n'ebyana ebyana kati mmaze okulaba ye Kadaga abaana ye Olanya naye nga mwenna muli mu kibiina kyekimu emyaka 12 gyamaze nga deputy ate nga speaker abadde nga mwana omanyi waliwo abadde nga mwana yes kati afuka kyana nga abamuze ekigaala wobeera mu maka nze kyemanyi Kadaga yakolamu ensobi era ensobi ze osobola ozirulayingako n'ogamba nti nsuubira ekimutute kyekino kubanga bw'obeera ng'olina omukyala wo waka omukyala oyo n'atandika okwenda okomawo n'omanya nti yayenza oluusi ayinza okomawo ng'emmere tagifumbye waba agifumbye ku luno tagitaddemu katungulu naye mwattu abasajja tebatera kwogera naye Kadaga wabanga bw'atyo bwe yakola bamaze omuzuula nti abadde atandise okwenda ne bamukiika oba oli awo katukkirize ebivudde mu kulonda because that's the democracy that we embrace in this country we move forward oli kwegaba kati goli team Kadaga by the way since time memorial Kadaga we yajira mu gundi obadde nga team Kadaga because President Museveni yagamba abakyala basinga okwembracinga okulaba nti batwala positions esinga obungi because yabateekamu bintu bingi one niwo ogenda ku university okusoma balina points ze babawa ku mulembe gwa President Museveni kwe byatandikira kati buno obudde Museveni yateesa ti mu kakiiko kubeereko emiga 4% kitegeke
njagala olowooze ku implication yafo olukiiko lubeera n'abantu 11 abantu bana basobola okuwininga debate nga yakalu tekisoboka kati muleke okulimba abakyala mu President Museveni yabawa ekyo kyengamba nti yabawa olina okukkiriza kubanga woba muye ngamba ndeeta because ayina amuye gamba nti you can hire and fire nekirala asobola okugamba nti kino kikolebwa era nekibeera mu Uganda so kubanga ye Omega and Alpha wa Uganda yaffe naye kati okugamba buli kimu kitambulira ku buli kimu kitambulira ku president n'omuntu ali mu kugulawo wali gundi y'amazzi baminisita baffe tebalina buyinza is the yakyekulira tewali nsaba tuwuliziganye mwami muno yalonchikako gondi zebra crossing ku luguudo lwa Malamu ekyo saaliyo nsaba tuwuliziganye tuwaye mwami Kyaguba omukisa abeeko naye bona Uganda yenna ali awo atuwuliriza atulaba njagala tukkirize kubanga n'omuntu nti bwana Mayanja alwanye ne mukyala we omukyala we olufuluma ennyumba bwati nga amaze omuteekako olubala ajulira President Museveni asobola omuganda wange Norman mukyala we kasaamu kubako oluyi agamba President Museveni tuyambe so kati eggwanga lyatuuka buli omu amanyi President Museveni yasobola okumujja mu kizibu kyalimu okumuza mu kirala of which that is very true kubanga buli kimu President Museveni abeko kyakola mwala wanga luddewo suna amabeere mutake kukongola mabeere mwami Kyaguba njagala tuwulireko ku process y'akalweno girabyo kya okuva we yatandikira kamusula leero unfortunately mbadde ku office naye nali mu office yange temulika TV naye ebadde process okuva gye twatandikira pakuwaleero democratically process etambudde bulungi okulonda kubaddewo however mulimu kyembadde sisuubira ku makya ababaka badde mu 320 era ne bateeka nominal role ne balolokolinga now wobanga omaze okulolokolinga n'ogenda ku process eddako bwetubanga tuli mu youth leadership tulina what we call electoral colleges if this was supposed to be electoral colleges wetukwekera abantu nomanya n'ogamba nti abaana bano ngenda baleeta adapt time ng'okulonda kugenda kutuuka because awo tebabeerawo yes kimanyi that's yes mu youth leader actually electoral colleges zonna wogamba nti abalonzi baveeri bajje bagwe kumakya wenzija nenkuwamba nenkuzza ewange notajja kulonda kubanga waliwo ababaka babadde ku parliament abalala babadde kololo no that's electoral college doesn't mean only NRM abadp babeera mu FTC jema naifuganya mu kalulu ka national youth chairperson wa FTC abalonzi bonna bali ku hoteli bayita jokers ate party yeyateekateeka yeyafandinga abalonzi bonna abalonzi batuuka mu kifo pate yakola ki electoral college za wetwa tugenda kulonda youth MP njendi mukugamba wetwa tugenda kulonda youth MP for example MP owa Central Region atambula districts zonna 27 kati electoral commission si ina mandate okusololeza abalonzi abagenda okujja okulonda kubanga remember you a candidate oli candidate muyinza okubeera abacandidates nga bana mwena mukanvasinze gundi districts zonna munoonya bululu so it's your role okulaba nti abalonzi abo batuusa ku scene bajje balonde not electoral commission to carry them for you kati kyemugamba kikino nti wembeera mu electoral college okwekako abalonzi ogamba bano ngenda batuusaawo saagala Lilian bagambe nti yegundi kyogezako okutegeeza nti ababaka abasigadde ku parliament bebadde bagenda okuwanguza mukyala Kadaga. One, we did not expect member of parliament nga nze namulonda for example Sewanya nagwena owemakindye nga yankiikirira okuba nti mu parliament esoose taliiwo okuba nti bateekeze roll call nga toliiwo
lwaki babawuddemu abamu ne babeera kololo abalala ne babeera ku parliament? Let me answer this for the sake of the show. Ababaka bonna procedure ya parliament erinti bwoba tobeerewo you notice the speaker. Yes. Tewaliwo mubala mubaka ya notice the speaker nti taliwo. However, parliament eri acknowledging ababaka bano tebasula mu hostelo nti waliwo basi ebasomba nebaleeta abasibaka basula mu locations ezenjawulo. We can only blame them for being late. Naye gye tugenza omalira exercising ababaka 5 plus bali mu house era be bakubya akalulu kano okusinziira ku numbers. So toyina mubaka gogenda kunenya lwaleero nti yabadde absent. Tusobola obanenya olw'okutuuka late, but of course tubeera mu kabuga kafunda. We can excuse people jam n'ebirala. Omubaka eyasuze bombo for instance ayinza okubanga okutuuka ekololo engodo zaffe nga bwe zifaanana kyekimuleetedde okulwayo naye nga tewaliwo excuse ya nasokera ku gundi ku parliament. Of course ku parliament wabadde gundi emmotoka ezabadde bakitabati ezabadde certified okwaccessinga kololo babaddemubakirizayo motoka ki badenga bagendera mu costa za parliament erina emmotoka zeyategeka naddala mu olwe bawostinga wano kyogamu ya parliament bagula emmotoka ezo kati ababaka bonna obedda babatambuliza obwo. Okay, yensonga lwaki ababaka abamu batusikiriza bategeera nze manyi njagala nnyo omuntu akkirize bategeera obudde balina okujja nti ku agenda bagimanyi wootuuka kino kyekigenda wapeninga kino kigenda okuddako kino kati bano be tutamanyi abazze ne balonda lolokolo yabagikoze budde. Mwami Kyaguba njagala tuddeko nga tunaba kutuuka ku ki ekibaddewo olunaku luno olwayo njagala tuddeko katono nnyo ku lunaku olwa yesterday seeki yaendosinze Right Honorable Jacob Oulanyah ne battawa mukyala Rebecca Alitwala Kadaga. What's your take on this? Gwenga munakibiina kya NRM ate ng'obadde olina okukkiriza mu mukyala Kadaga. Nkugambye wotandika okwagala okulira musowaani ya mukulu wo oyinza okugwa eddalu. Teweewuunya nga n'omusango Salaamu Musumba gwe yawabira Kadaga Salaamu Musumba guwangudde. Tokyewuunya. So kyotegeeza mukyala Kadaga badde ayagala kulya musowaani ya mukama we kulingiza wulira n'ogamba lwaki mulimu NRM ogenze for nomination n'ogamba lwaki Museveni temumugamba bwe muti Museveni ebyo ebyokulonda ebyo byaggwa dda kati gwe lwaki omurifaringako oli gamba nedda ffenna mutuyisiza mu mbeera bwet let us follow the guidelines naye wootunuulira ekyaliwo mu 2016 Right Honorable Speaker Alitwala Kadaga yagamba Jacob Oulanyah please nyamba step down ku mulundi guno gwokka nze ngende nange oluddako I'm going to support you nga oyinza okulowooza amanyi nti agenda kubeera member of parliament oba oyinza okulowooza nti yali akimanyi nti agenda kubeera second member naye yagamba stepping down nze ngende you support me obeere deputy. Maama Kadaga obanga omanyi nti olaba kkiriza ebivudde wa mukamawo President Museveni kyasazeewo. No tewali kyanjawulo okuba nti oli mu kulonda naye n'ekirala kuba nti kyanjawulo okuba nti omanyi akalu process kubanga is the chairperson of the caucus. Bwe baali bandeeta ku sheno bagamba voltage egenda kubeera show y'abavubuka nga twagala okusigala nga tuli bamugaso eri sheno tukkirize ennono gye bagitandikirawo wano tugenda kwogera politics ali relevant kuki ku generation yaffe. The truth of the matter saagala obuzaabuze bantu Museveni has been involved from the day we are summoning aba MP elect ba NRM n'abeera nabe ennaku abiri ekyankwanzi. No, listen. Mwami Mayanja ne Mwami Kyaguba maliriza nze njagala tukkiriziganye President Museveni abadde instrumento nnyo mu kalulu kano. Saagala ogambe mu olw'okuba takakubye nti abadde takaliimu. Bw'oba obadde oteeka amatu ku bisenge eba NRM mwe bateeseza
bonna badenga bakugamba ensonga eno ejja kugwera mu Seeke lwa nsonga Seeke chairman Museveni era abasinga obwedda naye mubaddenga ne NRM kokasi ebintu lwaki byagaana mu kokasi kitegeeza nti President Museveni abadde afuga show in fact Kadaga abadde tavuganyolanya ye statement omuntu gy'anotegera Kadaga abadde avuganya Museveni ate naawe kenyini otugambye nti Kadaga abadde atandise otunula ennyo mu bakuli ya Museveni kuba yagamba singa sinze singa toliiwo ekyo yakyogera mu nsobi kubanga nekola etya nga tugenda mu referendum twaligenze mu referendum kati nze kyeŋŋamba mbadde nkyapiringa ku maama waffe Kadaga nti mukadde wange kkiriza maama waffe abadde mu parliamenti nga speaker kkiriza okolere banakamuli ku luno lwokka kkiriza obakolere abakulondanga MP waabwe kubanga banakamuli bakumanyi nti oli MP waabwe ebirala bino zino titles ezitugatirako tusooke tuzeesonyiwe tukolere abantu baffe abatulonda. Okay. Tuddeko ewa Mwami Norman kino kitegeeza ky'okuba nti mukyala Kadaga teyaweereddwa card ate nga mu kibiina kya NRM abadde akwata kifo kya waggulu nnyo. Ekizibu kiri at a personal level Kadaga tabanja talina gwabanja amaze emyaka gye waginda abiri ng'alina ng'obugombe bumuleekaanira nongamba mu parliament omwo nga deputy for 10 years deputy speaker and deputy as full speaker. That old woman abadde nga akiikirira abakazi abakyala bekamuli kuva 96 nga ye bambi kwa mu CA nga ye bambi mu ntegeera ye n'endaba ye y'ebintu nga teri muntu akwalifyinga okuva ekamuli agenda mu parliament nga ne affirmative action yateekebwawo nga twandisubidde nga looya omutendeke yandibadde atiwa ekitibwa n'agamba naye mbakankamudde emyaka 5 emyaka 10 kampeeyo omwana omulala naye nga buli mwana eyandibadde avaayo kakokola na nnyondo naye era ngeri abagamba era guluma yaguzza kati akawuliddemu akawuliddemu nti awulidde obuzito era kyemmanyi kati waali agugumuka ekiro kino tuyinza okumusaasira ayinza okugumuka n'aluta nga amanyi kiroti naye nga byaddala madamu Kadaga kati azigule mukulembere kubanga bayamanyira buli obugombe kaweddemu nanyini kakoma yakatutte. So to me as an individual, as a young person, of course, buno mwaka ngenda crossinga asatu mwetano ngoba liseyo bachaguba namwe bali ayo isa tuza lugenda mbudamu tuza lugenda mbudamu ngamba okucrossinga okuleka yaba abaana abato be bakyawuddisa nti bambi nesegirinya n'obwa segirinya bwe omukulembeze wa n'agamba nayagala bwa deputy speaker ekyo kiba kitegeeza nti ennyumba house mugifudde nga kiyumba kya segirinya atasobola kuwangula bwa deputy speaker wa KCC mu basatu mbatano naye babadde bamunominate era nga bakikoze nominate mukulu Museveni n'ekintu kyekyo kyamwe kiweddemu supu kintu kiri awo nti kati nesegirinya asobola kyeri bamunagamba nange ekitwala kino bakimpemu kivugemu nga deputy speaker. That is how shameful we have reached. But to add also, ntinga bigase omuntu yebuuza Kadaga emyaka gyakoledde ayina byakoze kana akasunguyira akasakwa natandika n'okwebuuza kizibu kyekiri ku bantu abamu nti gwe anaaba mulungi omu most likely in the humiliation yandigifunye singa teyesimba nakuba MB. I want to believe and other organizations would perhaps give her a very big role. UN nebirala naye olw'omululu guno nti ayagala ka budget kano bale wekibakayanya kifi kya tooke mbeera ya tooke tekitiyamanyi kikanya abantu abo tooke manyiriginga budget kati yeerabamu okutuula eri nga asemberere segirinya awanika omukono mbw anayogere batayogere olanya eriiso ayinza n'okukwata ku maaso bwatinagamba tamulamu. What's your take ku
ku kibadde kigenda maaso wakati wa mwami Jacob Oulanyah ne mukyala Kadaga ensonga y'okweyuzayuza ng'ate bonna bava mu kibiina kikimu omanyi okweyuzayuzaamu has always been normal and I mean the way to especially for the breeding wetwagendera ku 2014 omanyi no shot enyumidde nalega ni mundezi okuta ngani manja wali fetwabalabirawo tugamba they were as useless as pigs and they haven't changed by the way the breed kati ekimanyi twagendawo kwekala kasane mayanja nga twekala kasa ku motoka za milioni 12 bagenda ba milioni 3 kati betaba mbizi endala obogiyita ki give me another name ababaka ba parliament they are pigs ba MPs babachikirira mu bakola kati babaka ba parliament babachikirira bana Uganda owena kawa gundi yakutikira oba bali mwezo bachikirira bana Uganda era mali gwalo bachikirira bali mwezo yakikira Olanye okukiikirira nkutuma no representing my interests njagala ombuulire abakiikirira banna Uganda abatumye aba opposition nno balondeka ddaaka bebuuza ku bakansala bammwe ne bameeya olukiiko lwe beebuuzaako olwandibadde olwangu lwandibadde lwa KCC bakansala tebannatuula balina kanso ezisembayo tebaliyo zibeeramu zonna kanso eyokuna buli kanso ekya omubaka w'e Kampala olukiiko olwangu lw'okujjamu n'ofuna opiniyoni ya Kampala ku lukiiko lwa KCC teri mubaka yadde n'ogu okujjako kyemmanyi nti nno Alan Sewanyana yalina akafubo ne Lord Mayor ne Semuju nga Lord Mayor akava mu ddwaliro era tekyewuunya Alan bino byakoze mwami Manja katuwuliriza okuva ewa mukulu Norman nga tetunaba ate kugendako mu Bulango pointi yange badde nti oba Kadaga era nkyakiddiŋŋana omusiraamu otandika okayanira ku embizi ekisaniya neesiike ng'omanya gwefuuse mulutadi awo ofuuse mulutadi mu busiraamu yono omuntu ava mu busiraamu ekibonezo bamukuba mayinja okyo kati aba opposition ba Uganda basaana kuba mayinja olw'enneeyisa gye beeyisizaamu ne Ssemuju n'abulwa obulu 34 obwa FDC kati opposition kyeri kati wetabeera mulutadi oba omuyitalinnya ki so for me kibawo ekyokuyiga ng'abavubuka nti bano abantu wabengayo omuntu akuyita akujja mu njuyi kati bino musimanga emupyaze honorable waffe noze emikono emabega ye honorable tukaniriza akatebezebwa jjanziruka nako ate nga honorable Jacob Oulanyah yagenda komyawo ekibiina kya parliament abera honorable Kigali bebimu ku byagenda okukola kuba nti agenda komyawo ekitiibwa nti omubaka bw'otuuka mu kitundu oweebwa ekitiibwa si bye bino nti omubaka atuuse buli omu n'akola kyayagala omanyi abetwabeeranga abato twateranga okuba n'ebirooto ng'ennyonyi bayita kugamba ennyonyi yange ekimanyi nga Oulanyah asobola kuba nga alina byeyeesooka nga emmotoka emmyufu zona tuzeesooka ate nga tuzikayanira eyo yange togyesooka togyecooka yange tuzikayanira okufa kati n'Oulanyah bambi talina njawulo n'abaana abeecookanga mmotoka yange ya red awo wenyini mukulu Norman wetugenda okubanga ate tugendera mu Bulango tukoma mu ssaawa yaffe ey'okubiri tukyatunulira speakership race nga bwetambudde olunaku lwaleero ate akalulu kasuuliddwa era nga right honorable Jacob Oulanyah ate munange yawangudde ekifo ekyo era abadde mukama we mukyala Rebecca Litwala Kadaga nakwata ekyokubiri honorable Ibrahim Ssemuju Nganda yakutte ekifo ekyokusatu nga bwe tubirabye naye nga wetugendedde okujja ku mpewo babadde bakyalonda ate deputy speaker era nga amannya gabadde gawereddwayo gabadde mannya gawerako ngenza okulaba nga mukyala Betty Namboze ate nominatinga Moses Ali honorable Moses Ali nga gamba nti gwayagala abeere deputy tubadde tukyali awo ate tugenza okulaba obubaka omulala nga avaayo awaayo erinnya lya honorable Segirinya Muhammad naye mwagaliza okubeera deputy speaker ya parliament katika tuwumulamu katono nnyo atukoma mu ssaawa yaffe ey'okubiri temuvaawo The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.
Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digitalk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Digitalk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Digitalk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugende mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Digitalk. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Sawa zimaze okuba nga teziwera ebbiri ez'akawungeezi k'olunaku luno olwaleero kulikiranya ddala mukuumulamu ko kutubaddemu abulaba akamwenyumwenyu ku matama ekibeera eno ng'ate tugenze mu bulango kiba kintabuli nnyo nnyini ddala naye nga mwebale nnyo mwenna abatwekuumiddeko mwebale nnyo comments nziraba mwebale nnyo mwenna ababeerako okuva gye tutandikira bamikwano abasharinga ate abategeeza ne bannammwe okubanga balalikinga page yaffe bamikwano mwebale nnyo mwebale ddala the voltage program gy'oli mu kulaba akakengere kange mwami kyago wabadde akasulise naye tekiŋŋaana kuba nti ate nkakoonako mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri mbaniriza nnyo nnyini ddala era nga mwenna abatulabira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo njagala okutwala omukisa guno okubeebaza kubanga kyemukola kyamaanyi abateekako data mikwano ne mulaba okumala essaawa ennungi 2 kyemukola kiba kyamaanyi nyo era tusiima bwongerwa mwebale nnyo mwebalire ddala amanya nze omumbeja luwedde Lilian era nga the voltage program gy'oli mu kulaba nkujjukiza ebeerawo olunaku luba lwa Monday n'olunaku olwokutaano eba ssaawa emu ey'akawungeezi ate mpaka ssaawa 3 ez'ekiro era nga tuba twogera ku bintu bingi nnyo ensonga ezigenda maaso mu ggwanga eddembe ly'obuntu ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda n'ebirala bingi nnyo byetasaanidde kubeera nga mukwano gwange osubwa era nnyongera okujjukiza nti bwobanga show yaffe togerabe bulungi ku Facebook olw'ensonga ya internet ku YouTube the Alternative Uganda linnya litukozesa genda munange osubscribinge ate obeere nga munange olaba show zonna tezewasubwa wali munange ziba tezekutembulya yadde n'akamuwono esokwatamu olwa network naye ku YouTube mukwano ziraba bulungi nnyo show nogiraba okuva gyetandikira ate mpaka munange gyekomekereza nga tofunyemu buzibu yadde n'akamu tukyagenda maaso era nga tuli ku nsonga tuli ku speakership race okuva byatandikira mu nsonga y'okunoonya akalulu ate n'olunaku olwaleero akalulu nange wekasuuliddwa era nga awangudde ye right honorable Jacob Oulanyah ono abadde deputy era nga mukama we abadde mukyala Rebecca Litwala Kadaga naye bigenza okuvaayo
ebigenza okuva mu kalulu biraze nti ate munanga abadde mukama we kuluna afuse akutte kyakubiri era nga abadde deputy ate munange yafuuse speaker omujjuvu owa parliament eye-11 otukenedde mukuumulamu tubadde tukyatunulira ebyabaddewo olunaku olwejjo okuba nti sek yaindosinze right honorable Jacob Oulanyah ate ne batawa mukyala Kadaga n'agamba bamulwana bennyininyini bali mu kibiina bennyininyini be bamulwana be bamulemesa bagala okulaba nti ate agwa era ndowooza zizimu ku nsonga lwaki yazzenga independent. Ngenda kuddako ewa Mwami Kyaguba ate nsooke mubuuze mukyala Kadaga okuba nti yazzenga independent kitegeeza yabadde akikola ku provinga banene abamulwana nga bwe yagambye okuprovinga abamulwana nti naye yabadde asuubira nti minority yesazeewo majority ekyaliyo naye nga tuba tutunulire NRM yesinga enamba ennene yesinga enamba y'ababaka mu yes what I said minority nti abasek batono majority be bali mu parliament ng'asuubira nti alina obuwagizi bungi kyentandikiddeko nti bw'obadde ng'otambula nga tobuuza mubaka yekko wa parliament naye nga niwe bogeze mu parliament n'osanga omubaka ono omugamba naye olowooza ani gw'osobola buli omu abadde akugamba nti Kadaga tugenda muwa naye kyakyuse kyemmanyi ababaka okutegeera nti balina kulondoolanya lunaku lwaggulu so ye speaker Kadaga abadde amanyi nti buli lunaku olugenda kubeera lwa Monday ng'olwaliro bwe lubadde ng'amanyi nti akalulu akalina so unfortunately bamuwadde keeke embi ennyo keeke eyo mbi nnyo naye kibi nnyo bannaffe bano abatini abasalirawo eggwanga mu kibiina kyaffe ebiseera ebisinga omuntu okwata flag baali badde basobola okutegeera opinioni z'abantu ne baddako ne bategeera endowooza basinzira ku kinga bagenda okuwa omuntu ono flag basinzira ku namba oba basinzira ku busobozi kibwalina mbadde nsuubira bw'obanga otulidde n'obusobozi singa babadde batunulira busobozi bwa muntu Kadaga bonna abadde abakuba naye seeke yaffe eya NRM n'abo abajagaliza okugwa bebo boosanga nti tebamanyi ani muntu kyasobola kukola ki so tebavaluinga muntu basing ku byasuubira byayagala kukolera ggwanga oba biki ebisobola okunyiiza Bannayuganda bo baagala kukola byabwe nga bo abatini basalirewo ffe abangi which is okay ekyalo bakimaze okukukulumako oba ensonga eri kuba nti bannakibiina abasinga temwaweereddwa mukisa kwerondera kanigo singa batugambye nek dek sek mwena mukkirize mu kuba akalulu kuki ku speaker fena so ekyo abaparish tetubeetaaga nsuubira democracy waliwo wanyigiriza era olwaleero nkirabyeko ku mukadde wange nga demokrasiya bo bennyini gwe balwanira ne baleeta mu ggwanga abanyigiriza era naye kennyini amunyize lyeryeteeka muganda waffe embabazi lyeyaleeta public management bill ne bagamba nti okuba meeting wali olina kumala kuwandikira poliisi lukusa omala okuwandikira poliisi balina okwaprove DPC simanya alina okwaprovinga simanya RPC okuba meeting lwalina ku lumu yali agenda Mbale ne bamunyigira wali ku Jinja Road so etteeka munnaye demokrasiya gwe mwaleeta bwati bwafaanana so n'olwekyo mwe abaaliwo nga mumanyi ebigenda mu maaso nga mutambula nabyo naffe kati mutulaga kiki tulina okuddako wobanga oyagala kino kiki olina okukola nsuubira oba oli awo we tunaamanyira buli omu kyasaana okubeera na butya bwasobola okireka n'aleka okibeera. Is Honorable Kadaga bigger than the party?
No. yazimudde ki ekibiina kye tekyasazeewo najja independent. By the way, tewali muntu ali bigger than the party. Ne President Museveni kati niwagamba nti nvaawo ekibiina jakirekawo. So tewali muntu ali bigger than the party. However, omuntu osobola okubeera superior n'oyogera ba party members bo ne bakuwulira. Ekyo kyanjawulo. To be bigger kyanjawulo naye banakibiina bye basalawo ne bagamba nedda tukugyeko engalo, meaning oba tokyalina kyozza. So Maama Kadaga watuuse wajja ekibiina ne wakituusizza, nakimusabye dda akolere bantu be ab'ekamuli waba akyalina amaanyi agabakolera ekintu ebisigadde abirekere eggwanga litambule nga bwe lisaana okutambula. Mwami Mayanja, bw'oba ng'otunuulidde ensonga zino nga bwe zizi zitambula, olabawo obusobozi bwonna obwa mukyala Kadaga okuba nti aweebwa ekifo ekirala ng'oggyeko nga bamuwa kyaki bamwebaza ki byakoledde banange tubeere serious, tubeere realistic. Political party eringa company okiwulira. Nze bwe nsoma FDC bagamba it's about a corporate. It hires managers and human resource okusinziira ku targets. NRM gye yagala ogenda Kadaga talimu ebimu ku bibalo Kadaga bye yalemu okutegeera. Olanya mu ddoboozi lye ery'obukakamu abadde ng'agamba nze abavubuka bampagira. Olanya Kadaga teyamanya abavubuka, ye yamanya bano abavubuka adde bawagira. Olanya ye Muhoozi and group, and trust me, where NRM is going, it is the Muhoozi agenda. Kakati abavubuka abawagira Olanya today they have registered their first victory. Ntegerekese. So Kadaga baba asobola okudda mu kisenge n'anaaba ebbombo addayo mu ssabo luliri yagendamu bamufunire ekyogo ekirimu amata ekirimu n'ebirala anaabeko ayambaleyo ku ngoye empya ye rebranding addemu ademonstrating loyalty ey'endiga because endiga ne bagenda gisalako obulago tekayana bw'anaakola ebyo of course Kamala byonna masomoji nanyinimu ayinza omuwaayo akalala. Tugambe nti mukyala Kadaga yasuuliddwa ekibiina takyalina ne kyamaanyi kyakyongerako. Mukyala Kadaga alina ekifo kye ku tiketi ye NRM eky'obwawuma n'empi bwakamuli kyabadde takolangako okumala ebbanga ddene. Ke kaseera kati abeereko MP wakamuli. Nze kyenjagala obuuza ono atunyonyole, simanyi constitution yaabwe bweyogera nti bw'obeera ng'oli mukulembeze ku lukiiko olw'okuntikko Central Executive Committee notifying a party osigaza ekifo ekyo. Because Kadaga is a member of the Central Executive Committee. In fact, olutalo lwo lwasooka lwali awo okiwulira. Now bw'abanga y'omu kubasalirawo NRM nga NRM esazeewo ye n'agenda mu nsiko, what does it mean? Nenze njagala kino lesson yemu gye tuba tujjamu bwe tuba nga bannayuganda twali tetutamidde okugenda mu multi-party dispensation. Tuleke ebibiina bikole, tuleke ebibiina bitufuge. Nga bwe nkolimira Kyagulanyi yajja atagala ne byanywedde mu parties won't work and registeringa party. Bwe nkolimira Rebecca litwala Kadaga olunaku lwe yasooka okusimbira NRM ekuli bwe yaleetereza ababaka baayo. You see, tosobola kwetaba mu kintu, tosobola genda mazina ga nkima ate n'oti obuya bw'enkima okukoonako. Kadaga bw'abanga yeekomitinga mu NRM ng'era abadde looyo kada we NRM, amateeka g'ebyobufuzi by'ebibiina gali nti bwe baleeta omulambo era lya. Bwe bajjula omulambo nga toli wakulya ekyo ekibiina kiveemu noonya jeme eky'abasiraamu abatalya mirambo. Ntegerekese. Naye tojja gamba nti ndi munnakibiina kino nkiwagira nnyo naye lwe bafumbye omuntu mbwe sibeera mukyo. Kadaga akkirize multi-party democracy atekinga eruutu kubanga bannayuganda bamukubako akalulu. Pate yo bwebeeganye nze FDC yankuba. FDC bwe yankuba namanya limiti zange constitution empa omwaganya okugenda okuparticipatinga mu bukulembeze. Naye pate yange bwe bayaŋŋamba nti bw'oba participatinga neto participatinga naffe nagenda to that extent that my constitution allows me nga ndikoganizinga pate wensindise saafuna house ndala gye neegattako. Omuntu omulala yandibadde abuukira kino oba abuukira kiri. So Kadaga bw'abanga yagenze independent ng'abadde member wa Central Executive Committee
njagalayo ba patriots mwena alemu bamcalling to order. Oloza okugenda independent sigino kije yabadde aweereza eri bakama yabadde alaga indiscipline. Kadaga tamanyi NRM is a military party. Bw'ogitunulira byonna byekola onakuwulira ekyamaani we NRM ku kyalo kyabwe talina jaketi y'amagye gyateeka ka bodaboda aba traffic balema omuyimiriza. NRM is a military party. Now in the military bagamba order siyo maombi. If the order came this time around, the crown prince is Oranje. Tobuuza bibuuzo. Second teyabuuza bibuuzo, olukiiko lwe lumu lwatula ne lugamba it's high time for Kadaga to come in. Era second ali hape yetulira mu motoka nakubira abapopo ebyokulya byange n'ebyokunywa biyidde lero sina wakuzika. Ali comfortable. So Kadaga akirize, you cannot have your cake and later on demand for it. Wajiride boba wajiride bayavuddewo okiwulira naye singa Kadaga because wabaddewo section ya public aga Kadaga statesman egwanga banderazazaali wanise waliwo omuwandiisi omwe yagamba nti it is in war, it is in ugly and bad times that the true statesmen are defined. Kadaga kano ke kaseera k'okugezesebwa kalimu. Singa nabadde ye nandibadde nsobola okureadinga nti amayengo tegampisaawo kati nenzanyo obwa statesman nandisabye abawagizi bange bawagire Ssemujju. NRM teyandinkubye kujja independent nesandigiwadde kyebadde njagalamu. Kadaga yandigenza ofulumaawo nga waliwo n'abantu abamulinze Kololo wano kweya strip wansinsi Wambewa Avenue wandibaddeyo abalinganza abandigambye nti kati nyabo ofuse kino kyembadde nkunoonyaamu nti luno olutalo terubadde kuye ng'omuntu si zino biliyoni 15 eza ofisi ye because olutalo luno lwa ssente. Naye bwe yandigambye nti bwe mpuliriza byonna ne NRM byegambye nange kale ne bwe yandigambye candidate oba yandistepinze down n'atesimbawo nga omwami gwe bakubye ku bwa deputy speaker Tayebwa now is a statesman. Yagambye nti bwe banga party egambye bweti after second banga yavudde naye mu second agamba nzija independent naye bwamaze okuconsideringa n'agamba let my party have the way. But statesman ekyo kye bakola si buli lunaku nti gwofunamu bwe baba tebakikuwadde tekiggwawo. Kati baba yalemeddwawo akkirizaddeyo addeyo ekamuli abakyala be bupadde ngo bamulize abenankuli haku bamulize. Mukyala Kadaga yatunulidde nnyo ensonga y'okuba nti abakyala baba sidelines bateekeddwa nnyo wabbali. Abakyala yabalowoozaako ddi bwe kiba nti omukulembeze w'eggwanga musajja amuddirira musajja prime minister musajja chief justice musajja ye mukyala yekka abadde ayimiriddewo. Abakyala balekerawo okweyambisibwa. Nze siri muwagizi wa politics w'abakyala naye ndi muwagizi w'abakyala. Sikkiriza nti mu Uganda yonna isu z'abakyala zibadde zifulumira wa Kadaga abakyala bwe baali babakube Wakiso amasasi babatema babaleepinga Kadaga yakola ki? Because twerabira nti government etuula ku masiga asatu fene tulowooza nti buli mupiira guteebwa executive balo ne legislature ngeri serious esobola okuteekawo precedence eggwanga ne ligitambulirako. Singa Kadaga yagamba nti tuyimirize ssente ezigenda mu executive okutuusa nga betuwa ssente z'ebyokwerinda bamaze otuuka ku ntobo y'ekintu kino, things would be different. Wakitegedde? So Kadaga bino byanyumya mwera abakyala nakutte bendera zaabwe. Bw'ogenda mu statistics bw'otunuulira level of illiteracy era abakyala be bakyakulembeddeyo. Poverty levels ng'obugyeko ekyokuba nti ezisinga okweraliikiriza ziri Karamoja ne Busoga but era indicators ziraga abakyala baavu nnyo singa abakyala ate kuno like basituse okulaba nti benyigira mu politics. Baliwa abakyala bonna abasituse Museveni yabakutte ku kaba bonna naye nga mukyala Kadaga anti era Museveni aweese Kadaga ku mugongo kuva 96 because Kadaga weyagira mu politics ku level ebusoga waliyo abanene omusinga Museveni namanipulating nazanya ono byatugambye obulungi abalonzi abamu babakweka ne babaleeta atono opportunity time. Eyo system yennyini yazaala Kadaga because bawuma n'empi then balinga electoral college obyerabidde kati kitegeeza ne Kadaga bwe bali bamulonda ku bawuma n'empi bwekamu bakwekayo kabamu ne bajja ne bakola omulimu kimusasudde. Nze kyensinga okunyumirwa mu game eno President Museveni alina omukisa
alina okuba nga asamira emmandwa z'ebuganda ez'ebunyolo n'ez'emwankole. Lwaki kano kennyini akazannyo yakakubiramu Amama Mbabazi, n'akakubiramu Gilbert Bukenya, n'akakubiramu Kale Kayihura. Kadaga ina alowooza bamugema mwe yatuleetera omusoga magenda tuleetera eddagala lya covid yena alowooza bamugema. President Museveni alina omukisa nti bakola nabo akola ebintu byebimu consistently naye tebayiga because Kadaga yandirabye Gilbert Bukenya n'akyusa mu nzanye kankubireko amaanyi Kadaga gabadde alina. Kadaga abadde asobola okubeera speaker wa parliament na influencinga debate ey'okukendeeza obuyinza ku president n'aba nga talonda baminisita bonna. Museveni Kadaga mukubisiza promise y'abaminister buli MP abadde awo abadde alina ka message ku list kwoli kuba minisita ekinani ku list kwoli alina zi authorities agenda okulonda bakomishona bagenda okulonda. Kati Kadaga abadde agaba kitono, Museveni agaba bingi naye nga Kadaga yakimuleetera kubanga Betty Kame yaleetako proposal bananga obuyinza bwa president bungi nnyo tubukole ki tubutrimming. Era yali proposal mu biteeso bya Honorable eyaleeta proposal ya opposition mu constitutional amendment ngagamba tutrimming ki powers za president. Kadaga bwabanga yayebaka n'aloota ti Museveni ajja kuba n'obuyinza obwo bwonna ozanye naye omubulire by'omuyambye akusonyiwe awomerwa omuzika. Ekyokubiri mu abakyala mbalabula mwegendereza amannya ge mutuuma abaana. Oli yagenda mwana n'amutuuma Kadaga alitwala byonna bikomyewo kati byonna babitutte kati agenda kubanga adaaga era agenda kuddamu abitwala. Ewa ani alitwala agenda twala ki ajja kutwala ebibadde ebi neka constituency ke Kamuli ali mu kooti kono chief justice gwenda byayogera ebigambo bya chief justice abyogedde abironda birimu byayogedde nti aba mu Rwanda bali mu kibiina wa democracy alabikira wano nga judiciary superintendinga okulonda mu legislature ng'executive eri mu ki ebyo ebigambo bw'oba omanyi okuinterpretinga. Kadaga mwami Kyagu mukyala Kadaga anasigaze ekifo kye mu kibiina kya NRM kinasinziira ku butya bwazze n'obukulu bw'abadde alina. Yes, butya bwazze naye nga ekyamazima nti president ow'eggwanga yeetaaga nnyo omuntu alina following. Kyovulaba yagenda n'awa n'ebisaka amaanyi mangi n'afuuka Katonda w'okunsi. Era wogenda eyo mu Hoima mu Bunyoro n'ogamba nti banaye bisaka yafa bagamba eki bakujjayo n'emisinde olina gamba olina kwogera ekigambo eki nti banaye bisaka yabamutuma alina waali era nabo bakyamusinza. So Mama Kadaga akyalina omukisa nti alina following kyawule nti politics because oba toyongeddeko kya politics obanga agamba nti omuntu yemwezitambula baba badde mu byobufuzi mu politics tugamba kati omugenzi no tasizinza kubeera kumuyita maama kubanga ne maama we aba yakuzaala n'avaawo maama w'eggwanga speaker anyway mukadde wange Her Excellency anti olio muki nizo oyinza okwogera nze kyemanyi waliwo omusajja akyali omwami mukulu nnyo mu ggwanga muno era munamateeka nnyo naye ekigambo alaji yali takimanyi so nange temunteekako bigambo yagamba simanyi oba bamuyita batya mu Luganda namwita Sironko ayo nga tubutezeko ewa mukulu Noman olowooza opposition nga gwaza okuberera obufuzi ab'eggwanga Uganda olowooza opposition efunye ekyokuyiga mu ki ekibadde mu NRM? Opposition yali eyize ddi
ekisooka okwebuuzibwa ddi opposition yali yeeyize opposition ng'era Kadaga bw'ali omanyi osooka n'obiibya bw'obiibya n'oyawuza ne balaba ekikooyi bakuba engalo nga ng'omanyi amazina gabanyumidde noddamu n'obiibya bagenda okulaba nga balaba patra nga ng'omanyi banyumira naye nga olwa ne bagamba naye ayawudde ate bulala aliyawuza birala birala gamba ate dekanaawe awo tusse obeera ku stage yendula gamba kati gologumuka twewungo gamba kati njawulo gwokubiri kati bagenda bawula the more they kwawula bamala okwawuzayo bati they expose themselves kati bawudde tubalabye munda n'ebweru. So for sure they have not learned anything in my view, and they have not learned because honestly speaking kyaliwo ne luli walaba mu COVID money mbali mu munyago okugabana, and I will mention the names, the likes of Muyushi and others, how they shared the Ugandan money. Nese bunatula mu kamera nara niko kayokero mwana wa omukuto gumo kwa TV. You get nga bafuse bakigati wali akasente yani okwate chipapola checheta ngo photocopyinga waliwo empyasulo kigoba paka mu Rwera nga yamanyi kiriko original amala chikataka fudde obeta mailo zino zeziruka buda kyo photocopy. So awo kwe kwagala sente kwatuseeko. So basically they haven't learned anything and they will not learn. Na era kuba kyaguba ne bamayanja naffe fenna kati kino kyaffe as in our generation bano abasazeewo obutategeera ebintu bitambula mu ggwanga nabiki balina okukolera ensi yattu tuyinza bakolera ki naye era nga bwe baddenga eŋŋombo ngera bajja ne bayita ekigaati ne babayimba osanga ekivubuka kikulu kigongofu kiwanvu bakiyira piraawo ku t-shirt nekimuwoomerwa nekinuuna n'ekigalo kyayinaaremu awo nawo gye bali kugamba bababuzaabuza mu kuwuddisa okw'ekitalo nga newo basalira akatulumi babeera bamanyi tinyama. So people have voted and of course bamanyi abantu abeera mu parliament omwo batukiikirira ate ne bakolagana ekifaananyi kyabo babeera basindise. So tebalina kyebayize teri kyebagenda kuyiga teri kigenda kukyuka kigenda okukyuka kyemanyi mu bintu ebigenda okukyuka abadde nga atambuza ipsaamu agenda kufuna yolo mudidi abadde nga yamanyira Lugabire agenda kugula ku ngate y'ebbeeyi abamu abatamanyira era temwewunya abannamawulire bandirekodingira n'abamu nga batandise n'okulya zino zisavieti nga bo bamanyi nawe zigendera ku mmere kubanga amaalo ge balina ge batadde mu nnyumba omwo kugamba balinga nseenene omanyi enseenene zigenda zinyumirwa ebitaala nga tezimanyi muno bali muzikwata nezinyumirwa ebitaala bwezibuuka bwezigwa mu pipa nga zigamba kino ekiswe kino nga kipya bulala bwezigwamu ate bwezigwa bwezira sound gamba kati wano tuli waka kumbe bagenda zikola kuzisiika kati ne bano excitement tebaleese yeyo era kigenda okukyuka is changing their stomachs era bwogenderera abamu singa bateekanga ominzaani ku parliament ne bapima nga balayira oli abadde na kiro mmeka nadde bapima oluvannyuma lw'omwezi abasajja bagenda kulya batandike n'okwebajjagala nga banene bazibu nga bakyuse ne mu weight. So basically it's a battle of eating and becoming. Mwami Norman kino kituukiriza kyayogerwa nti tewajja kuba opposition by 2021. Tesobola kubaawo kubanga already bwebanga opposition ng'etandikidde ne kusemujju nemulaga kwekugira embuga nemulaga nti obululu ina 15 oba honorable Semujju okufuna obululu 15 kivudde ku kuba nti mukyala Kadaga abaddemu mu race ate nga ne mwami Jacob Oulanyah naye mu race mwali ng'oggyeko okwewusa obwewusa bannayuganda kintu kisaanyizo ki Semujju kyatayina to be honest leave alone I mean kisaanyizo kikimu bwe kitugamba nti Semujju mpozi nga bamulangira bumpi Semujju emumpi ali twagala bawanvu naye nga si mubbi no obumpi like mpozi nga bamula ate bino byaba mafia simubbi bali diru house Semujju yenze nga Semujju congratulate exponsinze obunanfuusa buli mu opposition ate takyalaga nti era bangi abafunye ku ssente zino ate bakyazifuna ezokuba nti batuulayo bannayuganda ne beyongera okufuna omuntu. Okay, tweyanziza nnyo tweyanze Mwami Norman. The Voltage program gyali mukulaba nyongera okujjukiza gwe ayagala okuba essimu obutereevu enamba eri 0789017145 0789017145 yenamba ya studios gyosobola okuwaka obutereevu ate n'obuuza ekibuuzo mukono gwange n'obeera nga munnange oddiwa mutokyatunya ensonga za speaker nga bwe zitambudde olunaku luno olwaleero era nga bwe mulabye Honorable Ibrahim Semujju Nganda afunye obululu 15 munnange mukyala Rebecca alitwala Kadaga ate n'afuna obululu 197 ate nga Right Honorable Jacob Oulanyah n'afuna obululu 3
mu 10 era nga yawangudde race eno enafuukira ddala speaker wa parliament ye-11 era nga munnange akwasiddwa obuyinza bonna era nga ndowooza olunaku olwolwaleero lwatandise ate okubanga akola emirimu gye mu butongole mpaka emyaka 5 ate weginaggwerako. Tugenda kuba tutandikira tudda ewa Mwami Kyaguba. Mwami Kyaguba, biki by'oyinza okwogera ku Right Honorable Jacob Oulanyah given the fact nti obadde ku team of Honorable Kadaga? Right Honorable Jacob Oulanyah nja kumwagaliza okutambula obulungi ne ababaka be Basegirinya n'ababaka be bonna nasobola okutuuka ku ebyo omukyala Kadaga byatasobodde kubanga atuukako era kyekimuleese okugamba nti ayagala kutandikira awo kuba yetagambye nti Kadaga yakola bubi naye azze okutandikira Kadaga waakomye ayongere mu maaso oba oli awo naye azimbe legacy nga ya Right Honorable Speaker Kadaga gyabadde nayo which is okay naye nze mwagaliza birungi byokka aleme kubeera yes man mu bintu ebimu era kyembadde ngenda okubuuza nti anaasobola okubanga aservinga NRM ate at the same time naservinga opposition nga abaservinga equally awatali nti aliko kyekubira nti olwokuba wa NRM. Sisuubira nti obanga oyogera ku NRM as a party obeera weekubidde. Reason being nti wetutunuulira bulungi tugenda kukozesa ne parliament nayo weeba implementing ebintu ebisinga esooka kutunulira ku executive erina manifesto yayo kwetambulira of which okuyambako abantu abasinga obungi we have to use the manifesto of the executive. The leader of the executive ye president era yaleeta mu kibiina mwe yajjira ekya NRM kyekyaleeta manifesto eggwanga kwelina okutambulira. N'olwekyo ababaka abasinga aba parliament bajjira ku NRM. So manifesto ya NRM gye balina okuimplementinga basically okulaba nti abantu baffe bafunamu mu bitundu gye bava. Kati yo nga legislature kye balina okukola omukulu waabwe Right Honorable Jacob Oulanyah kati kwe kumuwa ebirowoozo ebirungi ebiva mu constituencies zaabwe bajje ye ogugwe gwakubiriza. Era simanyi engeri gyagenda kikolamu naye agenda kuliidinga abalamu abalalu abalisoba n'abatabufu b'emitwe beba abali mu parliament. Tulinamu abatabufu b'emitwe buli muganda wange nomani akugambye nti abantu balonda era bakiikirirwa ababafaanana. So woba ogenze ebutabika ogenda kusanga yaaliyo nga MP waabwe era nga ekyamuleeta mu parliament ekitegeereka bulungi. Tongambye nti tomanyi gwe yalo ongambye otya ongambye nti oyo muveeko manyi gwalonze. So abantu abakyukakyuka olaba wafunye n'omukisa okubuuliraku gwagenda olonda. Abantu abakyukakyuka bwe batyo nga tebamanyi na kiki kyabaleeta nti balina okustandinga ku mazima wabula nga omulimu gwabwe kujja kufuna munyago gwabwe. Omunyago gwabwe webanga bagufunye olwaleero ne bakyusakyusa ebyabaleesa mu kuva mu ntandikwa ku lunaku lwennyini olusooka ku parliamentary sitting. Olunaku olusooka ne mukola ebintu ebiri weird. Mu butuufu abo betugenda bebaka baffe betwalonda baida tugenda nakoma okurifaringa ku Sekirinya kubanga mu balalu mulimu ali extra nga ye mulalu nnyo
naye obulalu mwami Kyagulanyi ndekera tutegeragana bulungi obulalu buno bw'oyogerako bulalu kikaaki bw'otegeeza buno bw'okutambula ng'otambula toyambadde ku kkubo oba nedda bano bambala ne suuti ne bazambala bulalu ki bw'otegeeza ebutabika tulina omwami bamuyita Vikisi King ayambala engatto njeru empale enjeru n'enviiri ze zafuuka njeru ye mulalu yekka gwe mmanyi atayambala yunifoomu ya ddwaliro era ye mulalu bamala kugamba nti oyo gw'otudde naye mulalu akati si buli mulalu nti abeera bwereere mbadde njagala kiwondo okubuya kyompadde era kye so abalalu baffe mulimu matu nedda sebo ekyo jakijjawo mulimu abalalu baffe bambala mulimu abambala amaganduula mulimu abambala suuti zaabwe bulungi ne banyirira naye nga ebintu byabwe bakola byonna si byebyo ebiweesa omuntu ekitiibwa kubanga nze nkugambye wajja mu parliament nga nkwesize ng'oŋŋambye oze kuyimirira ku ki ku mazima kuteesa biteeso byange ebigenda okunnyamba bikyuse embeera z'abantu b'oli nabo mu kitundu oba embeera zange mu kitundu nze bw'okiikirira naye bw'obanga ku first sitting kwennyini okoze ekintu nze eyakuteekamu obwesi bwe nenkuwa akalulu kange mu nkuba n'obanga osobodde abantu abamu ne basanyuka abamu nga banyiivu ekyo nze nkiyita bwewusa era bubeera bulalu era tobeera wase kunkiikirira so emyaka 5 gino nyinza okugamba nti bannayuganda twekaabire kubanga parliament eyinza obutakola nnyo kintu kyagituma kukolebwa oba kyetwaba tumukola era ababaka ba parliament bagenda afuna sente zaabwe bagenda kubeera ku musaala gwabwe bafune emotoka zaabwe ez'emiliyoni 3 naye nga banyunyunta ggwanga kubanga bw'otunulamu nti omubaka wa parliament for example bali mwezo ow'enakawa oba Ssenyonyi kale Ssenyonyi agenda kufuna emiliyoni 3 eza buli mwezi agenda kufuna emmotoka miliyoni 3 agenda kufuna nga sitting allowance esente ezo wozigata for example nakawa yokka nakawa constituency yokka nakawa west ne east zisobola okuzimba eddwaliro omugenda abantu b'enakawa bonna ne tulaba nti basobola okufuna obujjanjabi mu manifesto yaffe ya NRM mulimu ogamba nti tugenda kwongerako okusoomoosa amalwaliro gaffe okwongera ku malwaliro ku services z'amalwaliro n'amasomero tebasobola byogerako era bajja kunsonyiwa tebamanyi kiki kiruma ggwanga bo bamanyi ekiri mu nsawo kyekyo ekimala nalabye n'abamu babasindi waliwo omubaka omu gwe nabadde naye jo bwe nabadde emitoma bamusindikidde message ne bamugamba right honorable speaker tukwebaza okumaliriza okulayira naye waliwo ka ofa kaffe mu Centenary Bank tusobola okuwa 1 billion nga looni kwegamba abo yambuza nagamba is it true 1 billion wajimpa sobola okunyamba muganda wange nze siri mubaka wa parliament wewe wala 1 billion egenda kuyamba naye that's not the role of omubaka wa parliament mu Uganda oloza abannayuganda bamanyi omubaka wa parliament kikyakola ati kati bwe obuzibu kyovolaba buli omu yagenda kangende nonde wano mu Buganda by the way mu central oli yagamba kasola be mwanya eyengedde yerimu vali ogwo mulimu gwa electoral commission okusomesa abannayuganda ku biki omubaka wa parliament nedda electoral commission esomese nze maze okuwangula akalulu einokola civic education munnayuganda n'amanya nti nze nonde omubaka nga sironanti olwokuba nti agenda kusasulira omwana wogenda mu parliament is the role right now is the role of the clerk and the speaker okubuulira ababaka ba parliament what they are supposed to do mu parliament leka kubuzabuza bannayuganda bajjukize
mukama wo yagamba bamusindikira ekidomola kasa kibanga kinazuuka nekigamba yes bo basindike kiba n'abasindisi omwerabi nane mukalo kejinja naganja abo opposition bo bateesa nnyo kati mubasindike nale ne babayigira mukama wo gogamba so katono nnyo gogamba neone yawandise mukadaga n'atyako newolanya ate yabadde nawe naaremu mugaba munkulu oyo yabadde mukyala ng'ayambadde nabiddugavu bulungi era akaluka akamazeeko eddakiika 5 naye bamulonda newabawo n'omulala alonza anitamu his excellence as Ugandans and a patriotic Ugandan, we are wasting money on matters that don't matter. Netwerabira what matters a lot in this country. Now, what matters a lot are the Ugandans, the unprivileged Ugandans, abatambulira mu jam, kubanga oyo ali mu parliament tamanyi butyaffe bwe tunyigirizibwa. So what matters is are the roads, the hospital, schools. Byomanyi nti they are key and they are important to a minimum Ugandan, not by member of parliament. Today ndabe president atudde okuva ku macha paka kawungezi ng'atudde if there was a need yali badde asobola okujja mu budde bw'abadde agenda okwogeramu, because there was no need of president sitting at Kololo from morning to evening, unless nga bano abamuliko wano okumpi bano bali mumubuulira ebintu by'obulimba ate bamuzizika ebipapula. Nze newuunya one of recent Kasajja yayogera n'agamba they are going to merge institutions because they take a lot of money. And at the same time, president, you appointed the executive director of a certain institution which is going to be merged with another. Now, what is the role of this executive director who appointing? That institution is going to be merged with another one. So we're wasting a lot of money. That's different. Okubera democracy is far different from resource allocation. Yes. Akazindalo kawambye ngabikola mu opposition. Akazindalo kawambye. Yes, you are. Resource allocation is typically. Now I'm not protected. Just a second. Bwana Mayanja, nze wenkugamba nti wano tugenda kuteekawo essomero. Gwe n'ogamba nti essomero terisaana waawo n'endictating n'engamba kanditeekewo. That's different. Mba dictating nze ku ttaka eriryo oba essomero litasaana. Now nze wengamba nti let us allocate this amount of money zigende zimbe eddwaliro. Nawe n'ogamba azine sente zankanziwa omubaka wa parliament $5,000,000 as an individual. Ndabanga you doing a disservice to my fellow Ugandans, and at a certain time or a certain point people will come out bakubulire nti really this is not right. If those who are near you, those who are seated nearby you, they are not telling you the truth. This country buli omu ajetaaga okuba nti we are moving together. Therefore we request His Excellency the President, because you know how the things are supposed to move, bano bakoma okuwudisa gwe kenyini okozese
amagezi go eggwanga tulitwale bulungi neyanza nnyo neyanze okay akatuddeko ewa Mwami Mayanja mu parliament eyo 10 mutusuubire ki nga tetunabako kye tusuubira a quick one for my brother Robert ekisooka ku byonna webale nnyo webalire ddala okulaga abalaba voltage ti mu kibiina ky'NRM mukyemuyita ekibiina ky'NRM show ya muntu omu gwekaweka gwe weesulise naye gwe weesulise naye bolaba beesulise gwe bweyagala otereeza President Museveni okwapointinga omuntu omulala okubeera executive wa director w'ekitongole ekigenda obeera magid si accident ngera bolaba Jennifer Musiibwe yaloketinga milioni 7 ku KBC okola fountain eyo naye ng'ekifo kyekimu kyennyininyini kiri mu bifo ebimaze okusonjola ebigenda oyitamu flyovers milioni 7 tezakola na myaka 2 nakati ekifo kiri vagalant. That is how your government operates. Kyabulabe nnyo okukaka omuzibe okulengera enjovu. Omuntu muzibe naye omugamba enjovu ogirabye yiyo nnene kakati ensala kati gwe byolimu bali boogamba bino si bye baagala okukola ki solution eriemu waliwo followers bino gye bisobola owulirwa ffeno gye tuli vaayo eyo omutima gwo gwagala birala obwongo bwo nabo bukusongera kubira bino President Museveni nakugamba is the sole consumer of all intelligence in Uganda. Museveni baba asobola okumanya betwekobana ne nomani nga twe mukazigo kafe entane tusanga deployment kunju lwache ebyo tasobola bitegeera so ebyo na kino nakyo kakimuwe mu dakika zange kiringa nakimalirako seconds 12 sebo olwaleero mpulidde ku mukutu gwa mawulire omu akole akikirira abavubuka ku district empiji ngagamba nti bwe yabadde alondebwa omugugu gwabadde asinga ekibuzo kyalina okuddamu ze sente z'emyoga nagamba nti mu Mpigi district sente zagenda ku account eri ba beneficiaries naye ne bwokolota ne bwojjayo omusaalo n'osalirawo mu maaso ga account number yo ezo sente teziva ku account mu coordinator w'emyoga mu Mpigi district agandi ekizibu kiri mu zi banks banange embozi y'emyoga tegenda kuggwa kutunyumira ne njagadde oyongera okutegeera engeri NRM gyesibamu ebiwanyi n'engeri gyezipackaginga bino byennyininyini bye byali mu sente za Youth Entrepreneurship Fund ze twayogerako n'oyo nga tutandika nti sente baziteeka mu DFCU ne mu Centenary Bank naye nga buli banki kusaba byayo ate nga ffe tulowooza nti project ya government program ya government bwekola ekkalamojja bwekola nawa ekyo nkimaze kiki abantu kye bagenda osuubira mu parliament eno parliament no opposition gireke by the way okuddamu ekibuuzo kyo si kyabwenkanya ogamba nti olw'okuba nti abantu mu parliament balidde embizi ensiike n'entokose nga tebasiraamu therefore tugambe teggwanga lyaweddemu abakkiriza mu busiraamu opposition mu Uganda teri defined by parliament alone era nomani akimanyi ti olumu ku lutalo lwaki abantu baresistinga jobless brotherhood nga tutandika waliwo amaloboozi agagamba nti bwe tunakkiriza abalimi ba lumondo okutandika okutusetingira agenda ya politics mu Uganda parliament ejja kuba tekyalina mugaso abantu abo badde nga basuubira nti be bategerera be balina okusetinga agenda ya politics mu Uganda era basanyuka nnyo bwe batandika okuresistinga article 102B abali bwe lwa parliament ne tugoberera basanyuka nnyo okitegedde kakati opposition mu Uganda mwerinze mwendi waliyo n'abalala bangi nnyo nze bemanyi abakeera ku makya buli lunaku nga balwana genuwingiri okola nti Uganda eddayo wali we yali kati kiki ekisuubirwa mu parliament eno egenda kubeera expensive nnyo omukyala we NRM gwe wahostingako wano ya breakinga mukyala wanyana yatugamba nti parliament eno egenda kuwuliramu obuwumbi 15 kubanga tebagenda kuddamu kuteeseza mu nsiisira bagenda ku kizimbe kya Kingdom naye mujjukire abatulaba ti Kingdom eyo bagizimba nga ina kubeera hoteli ya Chogamu kwayo twali tukyaza wano abakulembeze ba Chogamu bagamba tetulina hoteli zina presidential suites therefore ne tugoba essomero lya Shimoni demonstration ne tuwaawo investor atategerekeka atuzimbirewo hoteli ekendeeze ku bwetaavu bwa presidential suites hoteli eyo kati akedi ngamaliriza Abana-Uganda bembadde mwesiba 2 mwesiba 3 ebbiri tezikyamala ki parliament kigenda kubeera expensive nnyo kubanga noti kyatandikidde ku ya diiru olwaleero speaker bamulonze highest bidder ya kitute olanye yasasudde nnyingi
White House ebadde ekuba akasimu nesindika ssente ne NRM secretariat nesindika ssente. Akati ababaka baffe buli kyabagenda okukola mu parliament kigenda kubeera kya ssente. Ssemujju lwaki afunye obulu 15 yadde talina zagaba. Nolwekyo bwewanajjayo omuntu ng'alina ssente nnyingi ng'alina kibiiru ne bwe kinaaba kiwunya kitya kyayagala mu paalamenti eyo kijja kuyita lwantonga. Nammwe abalonzi kino ki paalamenti mwakironda kubasinze kusasula. Nolwekyo nze sina kyamagezi kyensuubira mu kipaalamenti kirimu omubaka atasobola kuwandiika kandidate gwalonda. Sina kyensuubira mu kibaka era nteekateeka bwemangu ddala nga maze omusango gwange ku Lwokutaano ngenda kukolayo activity eyozayoza Ssemujju n'abazirabe 15 ate nteekateeka y'ekirabo ky'okutwalira bannaffe basedivutto abeeyita ab'opposition bawakina Abedi Bwanika abalidde embise njokye katudde wa mukulu Norman ate naye asibula abatulaba nabiki byasuubira mu paalamenti eno ey'ekumi. Ekisooka kya byonna kyagaba Robert bambi kwatirwako ennaku nga muvuka munnange kati gonzi tukiza akagero kebatubimizanga ng'empisa olw'omululu gwayo bakwata essavu ne basooka balisiiga ku jjinja lino ejjinja ly'oku nnyanja nerimyukirira nejja neeta olulimi ng'ewulira appetite eyitiridde kati neerigwamu ne ligiirakira mu bulago olwokuba lyaliko omunyu n'essavu ng'egamba mire omuliro oba mpandepanda obuwongo kati naawe wakati we ne NRM olaba olina ennaku okubeera mu NRM bakubonyabonya kwange ebirowoozo byandibadde bikola sayidi eno mayanja nabala gye bali naye kati weebuuza mpande obuwoomirwa kano akatooka katono ekyo tekiddaawo kati ekyalidia kyayogeddeko ku biki byenyinza okusubira mu palamenti yammwe eyammwe lidia n'abalala olunyankole bagamba tulina olugero lugamba ng'okwokusiima omutwa naani omukiibu bw'owaana ennyo omutwa ayinza okomekeza ng'ekibbo yakikoze ekyakyononyemu kati bwewana bano abato abali mu palamenti bawandiikanga ngate ekibbo bononyemu kyonoone kati tetulina bye tubisobola bawaana tubaline tulabe banapafoominga naye nga gamazima era ansa tugimanyize naawe kiri kyamakulu kiri mu nnyumba eyo ng'ogjeeko kyovola bayinza n'okuyisa biiru nga tulina okuwa omusolo crossing okuva wano ekansanga crossing okujja mu tawuni kubanga bateeka okufuna ssente how we sustain them era ku magezi gaabwe n'emitwe gyabwe nga bwogiraba Museveni n'abagamba temwategedde ssente zitubuze naye mbasaba mbafulire ssente naye muyise etteeka ng'okujja mu tawuni buli muntu agere nga wakyamana okwekibooko abiri ku lubuto basobola okuyisa etteeka eri ku mitwe gyabwe nga bwe mbalamu akumbe toyanzege mukulu Nomani akulira mu luyimba taluwoomya wano sigenda okubanga asooka omubiwulidde byonna okuva ewabagenyi baffe ate betubadde nabo mwami Norman tumuhimbise national coordinator w'ekisinde kya The Alternative Uganda ate nga tubadde n'omwami omulala mwami Kyaguba Katongole Robert onava mu kibiina kya NRM awamu still ne mwami Mayanja Robert independent mind talina kibiina mwava naye nga ate awagira ekibiina kya Forum for Democratic Change bwe tubadde nga tugayagaya mu nsonga eza speaker nga bwe zibadde era nga owulidde buli kyonna kyowulidde kivudde kivudde wa buli muntu sekinomo sibya voltage sibya company oba sibya alternative digital sibya alternative digital kwabula bya bantu sekinomo ate abadde ku show eno y'olunaku luno olwaleero anyongera okwajukiza mwena ababaddeko Marvin Stewart Egwe webale nnyo kubanga ate olaba agamba thank you Omumbeja Lydian for greatly moderating here watching webale nnyo kubanga munange olaba Mwesige Joram Kyenjojo Uganda has a great problem no known to opposition too. That's how deep the crisis is. Mwami Mwesige Joram mwebale nnyo kubanga olaba mwena ababaddeko ngenda kubanga mbebaza yonna gye musinzidde okubanga batulabidde mu ggwanga Uganda n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo munange Farouk webale nnyo okubanga munange olaba Magala Brian nawe webale nnyo okubanga munange obeerako buli kaseera mwebale nnyo
mwebalire ddala kyemukola kyamaanyi abateekako data abasharinga abakomentinga mwebale nnyo mwebalire ddala atasobodde kulaba show eno munnange mu bulambalamba bwayo olw'ensonga za internet munnange youtube channel yaffe eri The Alternative Uganda subscribinga ate munnange obeere nga onyigana akadde ka notifications nti buli bateekayo video ate ogiraba butereevu n'omanya video ki eriyo na program ki ate gye babeera batadde mwebale nnyo mwebalire ddala wano sigenda kubanga ate nsukawo era nga njagala okwebaza mukyala Nabukera Teddy Tenjo abadde producer olunaku luno olwaleero munnange webale nnyo webalire ddala omukyala Rogers Tulyahabwe yabadde ku camera sorry mwami anzise sorry omwami Rogers Tulyahabwe yabadde ku camera y'olunaku luno olwaleero ate nga namwena ababaddewo omwami Jeremiah Mukiibi omwami Mukosi Arnold Anthony mukyala Farida Bikobere mwebale nnyo mwebale ddala kambagaliza wiiki ennungi awamu n'ekiro ekirungi musule bulungi mweraba Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.